Nze waso Emmanuel muri mtya mikono jange mwina jemsinzira mwebale nyo okubanga mtu goberera kansubire muri bulungi mbagala nyo mbagalira dala my people our friends all of you wonawe muri abana we Muscat muri mtya buli amanyo oli Muscat nkubuziza ko greetings from your fellow Namboze Josephine kakati biva ye walinga bulijo okubanga akujanjaba nga wetumalako omwaka gumaleko ngoli mulam biva ina matabi agenja ulo yiganga mbale Lugazi, Mitiana, Luwero, Kampala, wonna amalwaliro ga biva wegali. Genda o, sindika o mulwadde o, bajjamu kujanjabira, abere nga awona, obulwadde buno obumuluma. City Center mu Kampala, level 3, Jesco Plaza wali, tena abasigale nnyo ebinyalo, so munoonyako, mwezi disu zenjogeddeko. Kakati, wano wenyini, wenjagala twogere ku nsonga z'omukulu, Taban, Suleiman Tony Taban. Suleiman Tony Taban ono ye musajja omupya ali mu tauni amanyikiddwa nga Don Solo. Tony ono agambye okwanga nzaalwa e Nigeria. Abadde awangalira mu Australia. Ono musajja azze okumanyikibwa ennyo mu biseera wakwande Zahara Toto. Bwe yakwana Zahara Toto mu bimu ku byamuwa bye twabitinesinga mwe mwali emmotoka. Ekika kya BMW yagitwala ne wali wakolera. Bwamalo muwe motoka mwavayo ne mujikuba ne ababira bila munda ne mugamba nti motoka jiyawadde Zahara Toto motoka ya feka muyajeoze ne wabona abamba number plate yali feke kwa mu RM boti yali iyo yali branded ko Toto. From there ne mugenda maso no tukakasa ngo musajja ono bwali omufere ne tusirika. Then from there wala gafulumide kusaidia eri kusai hotel ndi baba de balemedo okusasula omwezi mulamba not mwezi basa de balemedo okusasula 10 lwa dola lwe basuzemu ku sky wetogera bino wadwa gafurumye akuva aside zeri ya Austria omukulu nja wangali ddala omusajja ono mbo okuva Austria yo yomu kubali mu list of the most wanted. Omusajja ono kigambibwa arrest warrant ye yafulumya mu 2015 ngali ku nsonga za kwati bwe nsonga ezimuvunaanya kwe kuli obufere fraud obulimba obakyamita deception okulimba limba banks ez'enjawulo okuli banka ya Sunshine Barwood East ne Melbourne CBD jiyakwesanga stolen checks. Yakwatanga checks ezali zibidwa n'azitwala mu banko gezako balimbalimba okudepositingirako ebintu ebikusa ku sente. Omukulu ono yatekebwako omusingo gwa 12 eza dola yenna mulabako okuva mu bitundu byeyo. Government ya Austria bayina ekitongole ekimanyiddwa nga Crime Stoppers kyekimuwenja okusinzida kugafutuka eyo era agamba okubanga mfere waliwo story wano kigamba bwekiti his face was published by Austrian Crime Stoppers chief executive Samantha Hunter. According to Mrs. Hunter, a reward of $2,000 for information leading to Suleiman's arrest is available. Bwegutobe guli Crime Stoppers Victoria reveals Melbourne most wanted. Mbadde njagala nsoke mbasomere ku listi z'abamu ku abo abali most wanted mu Australia Melbourne nga beetagibwa police ne ba Crime Stoppers beri. Some of the people bebano amanga nga nerinya ly'omukulu Suleiman Tony amanyiddwa nga boyfriend wa Zahara Toto mpya gwaita Big Papa nga nerinya mweriri muno mwe muli Steven Ande. Ono, Steven Ando, ngeda bayi tempa kutuwa kulinja lidi. Steven Ando na avunanibwa kuingejinga mumisango ja violence, family violence, akuba kubanyondo za mchala we. Mulimu Christopher Clement. Ono, avunanibwa misango jenja ulu. Ida na yomchi, mweyensi. Nathan Gleason. Ono, ali wanted kusongezi na ya avunanibwa burglary and safety. Burglary and safety, mwebewe robobi. Mulimu Nickel Vero, Givero, oba Nickel Givero. Wana related ku crimes is a drug oba okukusebira galagala mulimu Jason Cameron Harvey
ono aye kusiba kusonga za breach of interventions. Athena mulimu Rebecca Charlie Propter ono ali kusonga za theft. Mulimu Shani Vilmas ono ali kusonga za deception bulimba limba ne bibira galagalo bikukusa. Mwe muli ne Hong Liang then erinya Tony Taban Suleiman wani wali business. Tony Taban Suleiman agambi okubanga yazalibwa ngalumu January 1993 height unknown build solid tegeza munene eyes amasoga brown hair black complexion dark mudugavu okusinzira ku Crime Stoppers ya Australia. This is what they are explaining ku muntu ono. Bagaman Suleiman is wanted in relation to several deceptions at various banks branches in Melbourne in March. He allegedly used stolen checks to make deposits at banks in Sunshine, Bowd East and Melbourne CBD. The stolen checkbook is believed to be linked to an aggravated burglary. That is what is happening. Sometimes they don't bag them, maybe into a muano. And we want to call stories, you know. Abantu babironga babiraba and otero kulaba feedbacks zijja buli feedback eja ku story ojinotinga kubali yene yagambe kino kino no binotinga mu notice ezogenda okola mpola mpola mwe muva ate ebirala ndero bagama ante wali mukawe gunyoke sepsinga te wali muliro because ever since this guy emerged on social scene abantu ko mumanya ti bawazahara but and komuko bamwe ebituli binji ebyenja olo kati you keep on following story mpola mpola nogena ngogoberere mbozi ngabe gende tambula ogenda kulanga ina wekoze chi wetuse so yoyo mkuru bwe gutobe guli zeze nsonge zeze mukwatako ebyalala byo munonya fetwagala manya but our work is to give information about this guy zenji bawa de yeyo ali ku yaga ajigambi okubanga ali ku wanted list ya 12 za dola you know bwe bitobe bili abana bo afano banja abano bo bwala bafereddwa abasajja abajana akasente ndozo ne babaziba amaaso bambi ne ani ba ending up ngabali mu troubles ngezo so bodo omchala omulunji ngono ngali mu troubles ngazino you know sometimes chuli ke bit awkward ochitegera chuli ke bit awkward nga mchala ngaza harufu afulumide mu stories wezite you know so baby tobeguli afetu Uganda Kampala tujja kongera tote binadidida atubanga mu kubanga tubaweleza nze waswa Emmanuel.